olowooza ensozi zonna mu nsi eno singa zitandika okubaluka omulundi gumu ne zitandika okuwanda omuliro, olowooza ensi yaffe ejja kuba efaanana etya era gw'onaaba osigaddewa? Onaasigala oli mulamu? Subscribinga ku mukutu gwaffe gwa XP Media UG ku YouTube ne ku TikTok. Ensi eno erimu super active volcanoes 1,500 era nga ze zokka ezimanyikiddwa ku bannassaayansi oba ebibalo ebiriwo mu kaseera kano. Oyinza okugamba nti ate zo ze batannaba kulaba zo ziriwa. Njagala okimanye nti ennyanja ze tulina ku nsi kuno oba oceans ze tulina zikweka ebintu bingi era nga wansi eyo waliyo ensozi eziriyo. Ebyo byonna tugenda kubitunuulira singa bitandika okubaluka ne bitulisa omuliro omulundi gumu, ensi ejja kuba efaanana etya? Ddala obulamu bujja kuba buweddewo ku nsi eno oba? Tutandikidde mu ggwanga erya America eno wajjajja okusanga National Park emanyikibbwa nga Yellowstone, nga mu eno mulimu super volcano emanyikibbwa nga Yellowstone caldera, ng'eno singa eba ebaluse omusinde gwayo gusobola okukubisaamu Mount St. Helens eyabaluka mu mwaka gwa 1980, eyo nga ekyatenderezebwa n'okutuusa ebiseera bino. Yellowstone eno singa eba ebaluse amaanyi gaayo oba explosive power yaayo ebalirirwamu 250,000 megatons of TNT. Kati mwe abakyatenda bbomu eza Fatima ne Little Boy zakozesebwa mu Japan, ebyo biweru, naye kino kyamaanyi. Tunaaba tukyakaaba ebivudde e Yellowstone, ng'ate ku West Coast ey'eggwanga lya America waliyo omukulu azuukuse okuva mu tulo otw'emyaka 76,000 gy'abadde yeebase. Ono ye Long Valley Caldera, ng'eno nayo super volcano ya mutawaana ddala. Okumanya Long Valley Caldera eno y'amaanyi, emyaka 76,000 gyemaze bukyanga etulika, yatulikirawo n'akalambi akakyalabwako ne mu biseera bino. Nga bw'ogenda mu ggwanga lya America ku West Coast, akalambi kano era okalaba. Tunaaba tukyakaba ebiri mu West Coast ku ggwanga lya America, ng'ate ekiri mu South East Asia nakyo kika, Mount Toba nga nayo etabuse. Miliyoni z'abantu be babeera ku slopes z'olusozi luno, nga kitegeeza nti singa luba lubaluse abantu bangi ababeera bajja okufiira mu kasambattuko kano. Okulaga nti ensozi zino essatu z'amaanyi, buli muntu ali ku nsi kuno singa ziba zibaluse omulundi gumu aba yatonese dda okunuusa ku vvu ly'ensozi zino, nga naye kennyini alya Uganda oba totaliziddwa. Mount Toba eno yasembayo okubaluka emyaka 74,000 emabega, era nga ku mulundi ogwo ekitundu ekya South East Asia kyafuna ekintu kye tuyita volcanic winter. Enfuufu eyava ku lusozi luno yakola ekire mu bbanga nga omusana gwali tegusobola kutuuka ku ttaka, era nga kino kyakkiriza global temperatures emyaka 10 egyaddako. Ebbugumu eryali ku nsi lyakkirira ddala. Ate nga tuvayo nga tugenda mu maserengeta ga Europe mu ggwanga erya Italy ewali olusozi olwa Mount Vesuvius, mu byafaayo nga olusozi luno lwe lwasanyawo ekibuga ekya Pompe mu mwaka gwa 79 AD omwezi gwali gwa August. Awo nno tetunnatuuka ku mwati mufumbiro abasinga ku mwe gye mumanyi, naye singa nkugerageranyiza olusozi luno olwa Mount Vesuvius singa luba lwabalukidde wansi mu mazzi, oba ogenda kufuna tsunami ng'ali waggulu meters 30 ne musisi atali lwa bulijjo kw'ogatta n'empewo ey'amaanyi ddala. Naye njagala okimanye nti volcanoes zino ettano ze twakalaba si ze zokka eziri mu eruptinga essaawa eyo, nga wakyaliyo endala eziri mu eruptinga, kubanga nakugambye tulina active volcanoes 1,500. Ku ssaawa eyo ebintu bijja kuba byatabuse dda, nga ebibuga tebikyalina masannyalaze, ennyonyi mu bbanga zijja kugwa, omukka ogusibwa nagwo gujja kubeera mutono ddala oba sinakindi nga tegulabika, abantu bajja kuba tebakyalina we basula. Mu kiseera ekyo tujja kubeera mu winter volcano, era nga ebire mu bbanga bijja kuba bijjudde sulfuric acid, nga enkuba yonna ebeera egenda okutonnya ejja kubeera acidic. Kitegeeza nti obulamu bujja kubeera buzibu ddala. Mu kiseera ekyo kitegeeza nti omusana gujja kuba tegusobola kwaka kutuuka ku bimera ebiri ku nsi ebisobola okukolawo emmere esobola okubeezaawo abantu, nga kitegeeza nti bw'onaaba tofudde mukka guno ogw'obutwa oguvudde mu nsozi oba ojja kufa njala. Nyongera okukujjukiza nti oli ku mukutu gwa XP Media UG ku YouTube ne ku TikTok. Subscribinga ku mikutu gyaffe egyo tusobole okutambulira ddala obulungi. Ekyennaku oba ekirungi ekiriwo, abakugu batukakasa nti singa ekintu kino kituukirira, embeera y'obudde oba giwansi climate change eba ejja kutereera, nga ensi tekyalina bbugumo lingi oba empewo esukkiridde oba n'enkuba etonnya n'esukka obungi.
obadde oli ku mukuto gwa XP Media UG ku TikTok ne ku YouTube, likinga, sharinga era ofollowinge ku mikutu gyaffe egyo egy'enjawulo. Mweraba XP Media.